Tukuleetedde ensonga lwaki omukulu General Salim Saleh ate agobaganyiza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu bitundu ebya Nakasongola olunaku olwaleero. Ndiko omuntu mu lusaalu atidde okumwanika atidde kyabadde agenda okukola bannakasongola okubabuusa amaaso kubanga omubbi yabazingako bw'atyo ali mugenda mu maaso nga bbitaka lyabwe abajjako ebyabwe kwegamba nga ye akola ebibye nga bw'abyagala naye ng'ate abantu baffe tebabifunamu. Bino byonna biri Nakasongola baganda baffe mikwano gyaffe. Omukulu amaze okubanga yeefunza manyi ye atambulira mu ngeri ya kwefunza naye twongera obajjukiza n'obategeeza nti ffe tubadde ready era nga tubadde tugenda kusimbula olunaku olwaleero paka nga tutuuse e Nakasongola. Naye munnange omubbi wa kuno omubbi wa kuno ateewummuza amaze okugamba nti tayagalayo Kyagulanyi bw'atyo poliisi ne yeekwasa era mbu tetutuukiriza bw'ejja twamenya amateeka kwegamba bo baagala kutambulira omweyimbira batugambe muli bamenyi b'amateeka muli kino muli ki naye nga ffe amazima tuba tugamanyi. Era oyo kati General Salim Saleh yakoze ensonga ezo naye twali kitaggwa buli kimu kibaako entandikwa ate era n'enkomerero. Biri Nakasongola babadde balina okutya kubanga bw'osindika omuntu mu lusaalu ate n'akomawo n'amakungula gwe naawe otandika okwewuunya nti alimisa nkumbi kika ki. So wabaddewo okutya nakyemalira twasooka ne tulanga nti tugenda abiimu n'ali ekyeggulo nti eyo gye bagenze tebajja sangayo bantu naye abatanaba kuzuukuka ne bamugamba nti owaaye batuuse naye nga bangi ne bakola byonna bye mwalaba mu abiimu buteerere abiimu yonna ne twogera nayo era nga bonna balinze enkyukakyuka ne badaagadaaga ne Kamuli batuyisiza Old Kamuli Road oluguudo olyoti biboolibooli naye era nga abantu gye bali mujjukiro litiniye ne bagamba n'abasoga bakyali kuki ku mulamwa ne bagamba tubalinde Soloti baamala ennaku nga 6 esijajja kubabuulira ekisooka pulogulaamu yaffe bamala naye emyezi egi nga balaba luguudo ngeri gye bagenda kutulemesaamu wano tunaateekawa wano tunaateekawa wano tunaateekawa ebuyu kwe baakedde ku makya ne batugaana okuyita gye tulina okukola ki ne batusindika eri etaba mmotoka mwena mwayiseyo mwalabye ne tulaga empisa tewabadde jaamu wa traffic okujjako nga Nubian wagambye traffic eyaleeteddwa poliisi. Kakati mulabye olwaleero Nakasongola balabye oluguudo lwonna nga tebalina we bagenda kutuziyiza kubanga luli lutya olega otya basuzze bali ku ekyo paka nakyemalya babagambye nti nange nkoze eki ntendewaliddwa. So ekyo tubadde tukisuubira naye ffe tetugambye nti tutidde tugenda kuddamu tuwayemu kuba twagala tubawerekera omubbi omwerekera paka kuki ffe twongere okuzimba amaanyi okuzimba obusobozi akacokolo tujja kajjako. Course babadde balina okutya kubanga bw'osindika omuntu mu lusaalu ate n'akomawo n'amakungula gwe naawe otandika okwewuunya nti alimisa nkumbi kika ki. So wabaddewo okutya nakyemalira twasooka ne tulanga nti tugenda abiimu n'ali ekyeggulo nti eyo gye bagenze tebajja sangayo bantu naye abatanaba kuzuukuka ne bamugamba nti owaaye batuuse naye nga bangi ne bakola byonna bye mwalaba mu abiimu buteerere abiimu yonna ne twogera nayo era nga bonna balinze enkyukakyuka ne badaagadaaga ne Kamuli batuyisiza Old Kamuli Road oluguudo olyoti biboolibooli naye era nga abantu gye bali mujjukiro litiniye ne bagamba n'abasoga bakyali kuki ku mulamwa ne bagamba tubalinde Soloti baamala ennaku nga 6 esijajja kubabuulira ekisooka pulogulaamu yaffe bamala naye emyezi egi nga balaba luguudo ngeri gye bagenda kutulemesaamu wano tunaateekawa wano tunaateekawa wano tunaateekawa ebuyu kwe baakedde ku makya ne batugaana okuyita gye tulina okukola ki ne batusindika eri etaba mmotoka mwena mwayiseyo mwalabye
ne tulaga empisa tewabadde jaamu wa traffic okujjako nga Nubian wagambye traffic yaleeteddwa poliisi. Kakati mulabye olwaleero Nakasongola balabye oluguudo lwonna nga tebalina we bagenda kutuziyiza kubanga luli lutya olega otya basuzze bali ku ekyo paka Nakyemali babagambye nti nange nkoze eki ntendewaliddwa. So ekyo tubadde tukisuubira naye ffe tetugambye nti tutidde tugenda kuddamu tuwayemu kuba twagala tubawerekera omubbi omwerekera paka kuki ffe twongere okuzimba amaanyi okuzimba obusobozi akacokolo tujja kajjako. Kubanga bw'osindika omuntu mu lusaalu ate n'akomawo n'amakungula gwe naawe otandika okwewuunya nti alimisa nkumbi kikaaki. So wabaddewo okutya Nakyemalira twasooka ne tulanga nti tugenda abiimu n'ali ekyeggulo nti eyo gye bagenze tebajja sangayo bantu, naye abatanaba kuzuukuka ne bamugamba nti owaaye batuuse naye nga bangi ne bakola byonna bye mwalaba mu abiimu buteerere. Abiimu yonna ne twogera nayo era nga bonna balinze enkyukakyuka ne badaagadaaga ne Kamuli batuyisiza ku Old Kamuli Road oluguudo olyo tibiboolibooli naye era nga abantu gye bali mujjukiro litiniye ne bagamba n'abasoga bakyali kuki ku mulamwa ne bagamba katubalinde Soloti. Baamala ennaku nga 6 esijajja kubabuulira ekisooka pulogulaamu yaffe bamala naye emyezi egi nga balaba luguudo ngeri gye bagenda kutulemesaamu wano tunaateekawa wano tunaateekawa wano tunaateekawa. Ebuyu kwe baakedde ku makya ne batugaana okuyita gye tulina okukola ki ne batusindika eri etaba mmotoka. Mwena mwayiseyo mwalabye ne tulaga empisa tewabadde jaamu wa traffic okujjako nga Nubian wagambye traffic yaleeteddwa poliisi. Kakati mulabye olwaleero Nakasongola balabye oluguudo lwonna nga tebalina we bagenda kutuziyiza kubanga luli lutya olega otya basuzze bali ku ekyo paka Nakyemali babagambye nti nange nkoze eki ntendewaliddwa. So ekyo tubadde tukisuubira naye ffe tetugambye nti tutidde tugenda kuddamu tuwayemu kuba twagala tubawerekera omubbi omwerekera paka kuki ffe twongere okuzimba amaanyi okuzimba obusobozi akacokolo tujja kajjako. Ezo ze zimu ku nsonga lwaki His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine agobeddwa mu bitundu eby'e Nakasongola. Naye twongera obajjukiza n'obategeeza nti ne bannayuganda wadde mwagobye His Excellency ebyo naye bannayuganda bategeera. Bannayuganda bamanyi, temulowooza nti mmwe abategeera mwekka era temulowooza nti mmwe abalina ekyokuddako. Abantu bangi balina ekyokuddako era abantu bangi babamanyi era abantu bangi bamanyi ebigendererwa byabwe. Naffe amaaso nno munnange gakola ki? Amaaso munnange gazibukuka. Abantu tumanyi lwaki bino nno byebimu ku byabamanyi era nagabanga bagwawo. Naye anyway tubakulisaayo nnyo bantu baffe, mwebale nnyo okwagala nkyukakyuka era mwebale nnyo okwagala Uganda yaffe. Tulina okukkiriza nti Katonda yatukulembera.